Ovaawe. Nva kunoonya akadagala. Jona omwadde eddagala. Nze alina okumuwa eddagala. Nze alina okumuwa eddagala. Navudde twogere tutya. Wavuddeyo ng'ogamba muwe eddagala. Naye otabadde. Kino ekivubuka kyo. Ekiriwa. Kino ekyagaleva ekyo. Kireese. Tombulira na Sadiki Wanaleero. Kireese akasajja nga kampi mu pasita ne bayingira mu nyumba, ennyumba ne batifuula chachi. Omutwe oguviiridde okunnuma. Batya. Nze mmanyi. Baze mbu basaba mbu simanyi mulimu amayembe mulimu amajiini. Emirembe gimbula. Wabadde azze kulaba Joan ngazze kumusabirako kibi. Yafuuka discharge. Okusabira omuntu kiyata kumagiraga mu kyaki. Naye Sam. Kitaka kumagiraga mu kyaki okusabira omuntu oba omuntu okusaba. Ne bafuula wena ne bawogana ensi yonna n'ekunganya. Joan mulwadde. Kati obulwadde bategeeza nti bwa kyaki. Avuddeyo waka. Sam. Twaga muntu ajjedde kusabirako waka. Naye Sam. Sam mwana wange. Sam mwana wange. Wegendereze. Negendereze ki? Wegendereze. Gwaba wegendereza. Negendereze ki? Kubanga ono omulenzi gw'ogamba bw'osibako mbu simanyi abadde buli kiwe, simanyi akoze biti, simanyi afudde ennyumba kyaki. Ebigambo byaŋŋambye ate nga biyinza okuba nga senga bituufu. Bitya? Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop. Angambye guyinza okuba ng'ovaako n'obusi. Nze. Senga ebyaddala. Annyonnyodde buli kimu nti Joan ebimuluma si bubuto nga bwe tulumanyi. Kati nkubuulira Sam. Si lubuto nga bwe tululaba nti yenyoola senga olumulenzi aŋŋambye nti Joan yamugambye nti oyina ebintu mu nsawo omwo ate naye yabirabako. Nze. Ekyo ekirenzi kyekyo. Senga. Kyebuzaabuza. Senga. Mpuliriza. Omulenzi aŋŋambye bwe yajja okumbuuzaako nga ndi mulwadde wamusanga mu ddiiro. Bwe nayingira mu kisenge n'alaba ng'olina by'olina otadde olubugo wansi n'ebinanka n'ebijegerejegere. Nze senga omulamba. Bw'atyo bwaŋŋambye. Omulenzi oyo ali kukubuzaabuza akujja ku mulamwa akakawala yakafunisiza olubuto. Senga. Kyova wakubuzaabuza. Senga. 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 Mpulira. Kyo kyongedde okukakasa nti ensonga omwana ono zaŋŋambye entuufu. Nkakasa bulungi omwana aŋŋambye ebintu byonna byonna by'otamba nabo biri mu nsawo eyo. Bwe kiba nga si ebirimu senga yita ensawo ngirabe. Samu. Kati waki ogigaanira? Samu nakukuza kumpisaamu amaaso. Kitegeeze omwana Samu kitaawo yafana kundekera ng'oli muto katoosa tutte. bituufu. Biki bye bagambye? Byangambye bituufu senga. Netta. Ndatanze leka ensawo yange gyagaza ki? Kandabe birimu. Naye Mukama. Samu. Kandabe ke birimu. Webale. Webale kunsasula. Kandabe. Webale neka nkuviire. Samu ontusiza. Kandabe ku biri mu nsawo. Ogyagaza ki? Tamba nayo wano ne wadi. Yiyo. Teka wansi. Yiyo. Kankuleka Sadaki naye ojja kukiraba.
Jo. Owulira otya kati? Olina enjawulo gy'owuliramu kiki? Nze gw'olaba mbadde ngenze naye ntuuseeyo omutima ne gugaana. Ne ngamba omwana w'abandi wali mulese mu mbeera ki? Nze ndiyo nnwana nkola buli ekisoboka. Oyo pasita mbadde namupangisizza. Yaŋŋambye agoba amajinni, agoba emyoyo emibi, ne mupangisa ne muleeta akusabireko. Ati kati sibitegedde oba by'adaasaba bituufu oba senga yabyonoonye. Kati byonna nange binsoberedde awo. Era ntuuse wali ne ŋŋamba Joani ono gye mmulese mazima ddala mbeera nga si nnungi. Ne kati kye mbadde nteesa Joani, okusinziira nze embeera gye ndaba wano, ebintu tebikyatambulirako ddala bulungi, amalogo gasusse. Ono senga yajja n'amalogo gonna kati gakulimu, amalala gagenda yingira anku mutuuke wano wabeere nga watabuse. Simbadde ngamba nandikuggyewo nenkutwala eri ewange nembeera nga nkulabirira mpola mpola. Joani, kuba nze wano sigenda sobola kukulabirira ng'oli wano. Ate anka abeerawo atambula tambula, tabeerawo. Akomawo kiro ku makya akeera genda. Lwabeerawo abeerawo eddakiika 2 tamanya bulamu bwongere ki gye butambula. Ate gwe omutya naawe omubuulira. Gwe tomubuulira kiba kiriwo. Nze nandikututte wali mu kazigo nsooka nkujjanjaba ne tukugobamu ago amajini agakuyingiddemu ne tubeera awo mpola mpola. Ebiri mu nsawo ebyo bye omwana ono abadde wano byaŋŋambye. Sanga buli lw'obeera obeera n'ekisawo tokiteeka wansi. N'ogenda kulaba n'ekisawo, bonna ogenda n'ekisawo mulimu kisenga. N'esaamu bw'osazeewo kunkusasula. Senga kiki ensazeewo okusasula? Saamu kisawo yaffe nakundekera ng'oli muto. Saamu yesawo onsasulire. Saamu kyonga buddemu ekyo. Gwe amanyi obuukaaba kaze Saamu kakuwulira kino ky'okoze nga sikukulira. kankibere mu nsawo ogende wa. Osookerera mu kino ekkale. Omwana ŋŋambye Kulabira kingenda n'ekiro kutuuka kutonda senga omwana ŋŋambye biri mu nsawo ye sinjagala okulaba. Taasa omwana w'abaana. ndozeza nga ndi mukulu nga nkulase. Njagala kulaba Tasobola kulaba ng'oli muto. Naye Mukama. njagala kulaba kiri mu nsawo. Taasa omwana w'abaana. Omwana abandi ajja fiira ewange senga. Senga yejja kuwaya. Ono omulenzi byayogera biyinza okuba nga bituufu. Kubanga senga bw'ateeka wansi kikapu ekyo. Buli bw'atambula aba n'ekikapu ekyo. Ogenda olowooza nti omulenzi byagamba bituufu. Ate senga bw'aba annyonnyola, ate ne Sadiki olaba akawala takata. Emu-2 mbadde ne Sadiki, emu-2 ne Sadiki. Kati nze nkwate kiriwa. Nkwate kiriwa ddala. Ndabye n'ebizibu. Noonya ekyokukola kimbuze. Nkwate ekya senga, nkwate ekya Sadiki. Nona alina okubeerako mu nsonga eno. Katonda alina okumbeereramu mwene ensonga. Nga tufuna akatunda ne kajja amata, kajuyisi.
soka nkulabirireko ng'oli wali kuba kati wano niwafunyeko okwo kati ndowooza olaba n'okulya kwennyini sebyensobedde. Naye gwe kisajja gwe saggoba wano saggoba wano kikyokimye wano saggoba wano gwe kisajja gwe kikyokimye wano nkubuuza kikyokimye wano. naye mukadde lwaki tobuliriza? Mukadde nze nkulira ekika kyowamuli okampite mukadde oba nze nzaala nnyoko mbu mukadde nsonyiwa nakugoba wano simanya kikuzunza nekikuleeta wano. nze mukadde size kulaba ggwe, nze nzeraba mukwano gwange Joan. Mukwano gwo Joan gamba ozze kulaba mukyala wo oza sikimanyi tiwamufunisa olubuto ekimulwaza ki si lubuto lwamukola? naye mukadde lwaki ompaayiriza? tani bwekanyiza nga olubu olubbi. Owulira mukadde byayogera? Nakuganya okumpita mukadde kubanga sinze nzaala nnyoko. Bakugamba nze nzaala kitaawo. Damu mpite mukadde. Nze nnonye Joan kumujja wano. Temumulabirira. Mwamuteekamu amajini laba yenna takyategeerekeka. Olubuto ge majini. Gwe mukadde tukumanyi. Omanyiko ki? Kiki omanyiko? Wajja wano n'amayembe. Olina amayembe omumwekye. Wano we najja wogamba najja n'amayembe. Wakitaawa nnyoko wano wa mwana wange. Wano wajja n'amayembe. Paka sikujja wano kummanyiira. Amayembe galuwa? Mukadde olina jango gandage. Biruwa bindage. Ate kiraka bye byakugobya ne mukyalo. Kitoddayo mu kyalo kyo. Ani? Nze kungoba mu kyalo. Ddayo mu kyalo kyo. Ndi maka ga mwana wange. Muno mumazeeko emirembe bintu byonna bye mwamuteekamu. Mwamuteekamu amayembe ebyokoola bitambulira mu ogwo ogukapu. Jango gandage. Gamapasa tatu. Jango kindage. Jango tunengo ndagamba ebyokoola byogamba. Nkugambe jango bindage. Saa kono nalinnya lyange lyenkoledde emyaka n'emyaka. Ngomute musambula n'amayembe. Nagajja wamwe. Oba gali gajja jjaawo. Kati tutobiteekanga wano bulijjo. Akamanyiro kagenze wala. Ate embala emu bbiri ng'onvudde mu maaso. Mukadde tolina sigenda ngenda ne Joan. Gwe wamuleeta? Ngenda ne Joan temumulabirira. Kati kuva ku makya tananywa naye yadde kokunywa. Geza omufulumye bwe munaasukka wano. Mufulumye munaasukka wano mwotakalire wano ne Joan. Ngambe kigeze. Ati ndi mulogo kati njala kulagira ddala kiki nzaani. Topisa mulogo geza omufulumye. Geza omufulumye emu bbiri ate fuluma. Kuba sigo waleeta Joan wano. Nkugambye ofuluma! Mukadde oyagala kututta. Ofuluma watofuluma? Nkubuuza ofuluma watofuluma? Emu bbiri. Nanonye Joan nva wano naye. Ononye Joan? Gwe wamuleeta? Gwe waleeta Joan wano? Size namuleeta naye gwe omuteekamu amalogo. Ompisa mulogo. Kati njagala nkulage nti ndi mulogo. Okakasa ekituufu nti ndi mulogo.
ate bw'oba mugezi nkugambye mufuluma bw'otafuluma bwe nkwata mu kikapu kyange muno kiki mukadde bw'otafuluma ngenda kuteekako olugo nno ogenda kuziba amaaso nkugambye mu bbiri ng'ofulumye saani ne bampita omulogo banyawe bantraininga kati nja baroga Hello mama. Mwana wa. Osibye otyeyo mama? Ndio mama. Ndi mpola mpola mama. Osulidde ku mwoyo leero. Dadda wano omutima ne gunnuma ne ng'akakubireko. Oli otya? Nange yenkoko yo gigobe ewaawo. Mama gyendi ndi bulungi. Ye ng'oyogera ng'omulwadde. Wanje? Ng'olabye. Wafunye ku ddagala? Kati olinamu ku njawulo? Kale. Ye mama. Ye mama nafuna omulimu. Gyendi nkola mpola mpola. Era ne bw'olaba nduddewo okukubira mbadde bize. Obeera bize okuva ku makya paka kiro. Ye mama. Era esala mwongereemu mama. Mwongereemu. Kubanga. Wanje? Ndabadde tebannampisa bubi. Embeera ebadde ekyali nzikakkamu. Naye nga maama teweeraliikirira kaseera katono ngenda kuba nkusindikirayo kasente. Ogule ku ddagala. Kyeka maama. Olinga ayagala tolina baana balala. Kale maama, beere bulungi. Kale. Ego maama. Gwe kano. Leka kwefuula nti oli bubi nnyo. Bwe bajja n'odda engulu, bwe ntuuka n'obeera nti oli muyimuzibu. Kankubuulire gwe kano. Gwe oleeta bano abayaayi bo wano. N'obagamba bwe ndi omulogo. Kati eno ye warning esembayo. Ngenda kubika akabugo kange kano. Leero ku luno todda ngulu. Nkoye. Ompulira? Nansondeza abayaayi n'aleeta buli kika ky'abayaayi mu bapasita baki. Ngenda kukusaanyaawo olwaleero. Obulamu obukoma leero. Kibakawulira? Kalabi. Nkubika nako n'amaso ndabe.
Bajja mu nyumba y'omwana wange ne banjogeramu ne bandangira obulogo. Eri akuleta tolimanyi. Tolina kika. Samu yakitaawo oba yinnyoka. Samu yakuzaala. Bw'oba oli mukazi wo nakyo kimbuulira ntegere nti oli mufumbo muno. Tangamu n'amanyiiro. Ebintu tebintambulira bulungi kyokka mama wange mugambe ndi bulungi. Senga ono kuba lyantuttemu nga bbi. Senga ali mu kumbuza. Yangamba tukole omwana w'abandi ebintu. Abo omwana ebintu ebimutuuseeko. Kati omwana w'abandi bwafiira wano ne batusiba. Nze nalongo waabwe obwana bwange. Maama wange awulira atya ebyo? Kintu kyenkola kikyamu. Kakazi kattu buli lwe nkalaba nga kali eri kafa. Mutima gunnuma ng'omuzadde. Naye senga alinga atalina baana. Omukazi alina omutima omugumu. Kati nze wettuse ngenda bivaamu ebintu bye ngenda bivaamu. Okuba kwogera wankosamu nze ngenda kubyogera sobola ottaasa omwana w'abandi. Omwana w'abandi agenda kufa mu bintu eby'ekisiru ebitaliimu. Nze yandeeta kukola kutuuka wano mbw ate simanya kweddiza musajja. Omusajja wuuyo tanjagala. Naye ansibye wano. Mpulira ebintu bye bintamye. Eddireyo mu kyalo nsanga obwana bwange. Nabuleka eyo simanyi nakye buliko. Oba bulidde, oba bunywedde, oba bwebase bwebaka oba babubikka oba tebabubikka. Ndi eno. Ndi mukola bintu bya sitaani byereere. By faith we breathe.